Alalalalalala. Manya nedobozi nze simple KUG. Esawa zino kubanga. Esawa zino ndi wabweru. Newaza aji amiru kakoma. Eduwazo Allah ya zanu kula alhamdulillah. Nange kati ngenda kwegata ku kivulu kya palaso na alieni skini elugogo. Twesangeyo. Ah, simple K avudeyo mukomera Sanyu Jerere eri side zeyo. Na ye ensonga entufu obadde ogimanyi lwaki bamutadde ngate abadde yasalirwa. Bye bitufu byenzizo okukubuulira ze Twitter facts. Yes, oluvudde mukomera bwati oba mu prison hatandikiddewo okwewera uwa wagenda okutandikira mu nsonga z'ebyamasanyu. Kale byonna byenzize nkunnyonnyole. Naye ng'ensonga lwaki ateereddwa ng'ate baamala dda okumusalira. Ekituufu kyenzize nkubuulire era nga kye kituufu ddala siikulwise ey'amannya bampita Viki. Nsinzidde wano ku mukutu Viki Exclusive nawe kwokyali. Bweri nkola yange video yosooka ogiweka like nkusabye neewombeese. Buli olikinga video kigiyambako okubeera ng'edduka ku misinde gyayiriyiri information netuuka ku buli muntu sekinomu eyeetaaga okubanga alaba video eno. So likinga video ekyo kive mu ddiiro. Atanatweyungako mbutongole nkusabye subscribinga ku mukutu. Bw'oba omaze okusubscribinga makinga sure nti okwata mukadde n'okajja mu kigambo personalize ate n'okateeka mu kigambo olw'enkugambira turn on that notification bell. Yes, ojja kuba funa updates buli kadde buli saawa. Aha. Ensonga entufu eteseza simple K yeno. But before that, credit ngenda kujua chali wange amanyidwa nga Jose the Blogger. Thank you so much observing gwanga mungeriyo. Ekisoka simple K bali bamusalira omulamuzi. Naye mukadde ke bamusalira ekibonerezo kye okugenda okukisavinga. Omulamuzi yamuwa ebintu bibiri. Ekisoka okugenda okusavinga emyezi etaano mu mu prison oba okusasula akakadde ka sente nga fine ku bibiri. Mukadde simple ke weba omulamuzi we yamusomera bino ebibiri kukiki ku bibiri kyagenda okukola asobola oku either agenda mu prison e Luzira oba asasula akakadde ka sente nga fine aterebwe bamute. Mukadde ako tewali wo kakadde ka sente. Chovola wa yatwalibwa. Naye koti we kusomera mu mbeere eyo. Singa oba ofunye fine ono. Osobola okuona ekomera. Kati kijja kitya bani abasasula sente. Era facts nzikubuulira. Ekisokera ddala nga sinda kutuusawo. Simple K bwe yali bakamukwata. Abamawulire babeeranga bangi ku kkooti. Ekiseera kyatuuka abamawulire ne tuba nga tetukyagenda ku kkooti abasinga olw'ensonga ezimu oba ensonga endala. Oba munfuna enneekusifu n'ezitali nneekusifu oba ensonga eziteebeereka obw'olumu. Kati simple ke time we bamusomera omusango tewaliwo bantu basobola kubanga basasulira fine oyo. Recently wano nga ba bloggers abenjawulo bekolamu omulimo basonda emiliyoni ya sente nga faini okusobola okutaasa simple K okusavinga ekibonerezo mu prison oba okulima. So that is the process gye bayisa simple K gyayiseemu okusobola okulaba nti afuluma n'okuwona enkumbi mukomera e Luzira. Ekisookera ddala akadde ke bamusaliramu ekibonerezo kye tewaliwo bantu basobola kusasula faini ye either Luzira oba faini owakakadde ka sente. And amawulire we gatuuka ku ba bloggers bakifuna bariactinze mukama mulungi simple K natebwa. Ebisinga tugenda genda into details but as of now kye wetaaga okumanya lwaki ateereddwa kyekyo. Then ku nsonga ya wa watandikira onatandikidde kukwesunga kuba nti aliko abweru ebanga no dene
Simpoke lyamaze mukomera bwe bamusindika kwa remand bwakomawo mu koti bwe bamusindika bwakomawo so abali bamumma bail emirundi ejiwerera ddala nga buli wajja mu koti bamumma bail nga paka bwatuuse ku buwanguzi buno ekisookera ddala nga akomyewo n'alabako kebweru wabadde aludde okumala akabanga nga yeetaaya asobodde okubanga yeesunga okutandika okufuna ku masanyu mu kivulu kya palaso ekyanga mwenda omwezi guno Love Fest yes erugogo cricket over so kyekimu kukyatandikiddeko okubeera nti agenda tandikira okufuna ku masanyu addemu apange pange obulamu ngero omuntu amazza akabanga nga musibe ebirala byemwagala okuwulira n'okwogerako I think mbibabuulidde and ekyo kiwedde kulikayo kulikirayo ddala simpoke ngenda kugamba ekintu kimu ekintu eki bw'oba olaba vidiyo eno ebibadde Luzira leka bisigale Luzira ebyali mu kkooti kkiriza bisigale mu kkooti Ensonga endala gye ngenda okusembayo kugamba ebigambo bibe bitono. Yes. Ebigambo bibe bitono. As of now gwo omulabi kye weetaaga okumanya nkikutegeezeza nkikumanyisizza. Yavuddeyo lwa faini okuwona ekibonerezo ekyekkomera. I think mba nyonyo de bulungi. Eno y'ensonga lwaki gwalaba video eno nkukubiriza n'okukusaba okusubscribinga ku channel nti nze nkuleetera facts. Yes, nkuwa facts ze weetaaga okubanga ofuna sosokola obukozi bye weetaaga byoyagala okuwulira but byoyetaaga facts ze weetaaga okubanga ofuna. Subscribing wa maloko ate mukadde. Okaje mu kigambo personalize okantere mu kigambo all buli kimo ja kubo kifuna bulungi likinga video information yeno buli omwaso olo kubanga ajifuna buli likinga video etambula ku misinde jamani ne tuka ku buli muntu se kino musogwe munange nkujukiza nti ntambula ne haja tikalodo mulombi weddwa gowe 9 ebizibwe byenjawulo enambe sembya 067 mu contacting ko buli kimo kigenda kuba kitambula bulungi akatalekeka nga sinava wano nalongo kitone nampi jam ko omusajja alinayo omusomo oba inayo show ye wangena kuzo mwezi makumi asatu omwezi guno so gwawe na eyandietazo kubera ngobanguka mu nsonga za makani nsonga z'omukwano jangu ngena kuzo mwezi makumi asatu kutavani udzikabusu osobolo kubera ngofuna ebyokuyiga intekateka nungi nyonyi ndala abayimbi we bali bamuwerekedde kechi fo kigazi ate mugenda tula bulunjo kuingira rais mutwalo gumu VIP mitwalo ebiri then emeza etulwako abantu batano ya mitwala makumi atano kuliko ebyokulya n'ebyokunywa so gwe wena eyagala okubeera nga obooking emeeza osobola okunkontaktinga ate nemba kutuusaako bulungi nyonyini ddala mujja tugende tuwagire Nalongo kitone ayewaffe ataatubangule si kumuwagira buwagizi mbajjeeko engalo tusinkane mu updates eziddako.